masimbi bannange kana mubabira watuwaawo simakuti yalaze nina munyoneza wa bannange agenda bye nanga nkunonya chokoli eno nyanga neralikiridde nakugambye sigala wa nego genze kuvaayo eno badde ononyayo chokala bayibofu sokwete nekibeera ngabo ofaana we nootobye buzibu ki kikyakutuuseeko banna kyokka gwe mulwadde jangu tugende wali tule wali wakirinji kujjemu njani kati owulira bulungiko nkufunira obwokuli londako kamu zira olye lumako otandika okulya kankongereko njagala oli okute kiki ate gwe walidde dda nze nalidde wala gye mbadde eri nalidde nenzikuta kati ate naawe ntaa buntu bwendese butono njagala kansooke ne bino byonna kambikwongere baaba ate gwe leka nkuwe kubanga nze njagala oli okute wakiri binabisigaddewo tuneeyongera naye naawe oli okute nze mbadde nalidde dda tofaayo oli okute nze mbadde nalidde dda eri bwerya baaba olwaleero olubuto olunnumye omanyi ngenze nemmira eddaga nga sirina kyakulya olubuto ne lunnuma kakasa lunnumye ate nekyababa
Oddagala lyaweddewo sinaawo. Olubuto lwakulumye nnyo. Bannaye simanyi ki kye tugenda kukola kubanga sisuubira nti abantu beeno bayinza n'okutuyamba n'otufunira ku ddagala kubanga kisooka bukini kubino tewali atumanyi singa abadde batumanyi nga Dokita Lumbuye eri bwe yabadde ng'atuyamba ogamba waakiri naye simanyi kye tugenda kukola. Ekyo baaba nali nkugambye tusigale tewali dokita atutegeera. Naye nfunyemuko ku kirowoozo olaba otya enkya bwe nkera ku makya ne ngende wa Dokita Lumbuye ne njogerako naye osanga asobola otuyamba kubanga singa bwe tusobola okugenda babiri twaligenze babiri n'ate gwe tusobola kyobula ngenda sooka nkulekeko wano nze ntambule ngende olwa twasobola otambula ne tuva eri ne tujja eno kitegeeza nsobola okuddayo bwe ntuuka ne musangayo njogereko naye tomala asobola otuyamba. Baba nekya mugambe kali ka boys quarter kali akaziga osanga asobola okatu. Naye Masembe naawe okimanyi nti okusabiriza si kirungi weewaawo kyekize kitubeezaawo nga batuyamba naate n'omuntu bw'omusabiriza ennyo atuuka n'akwetamwa atuuka n'awulira nga akunyiye. Baba eyo ndowoozayo omusajja oyo singa yali watugoba singa yatugoba dda. Gw'omanyi ki oba alina waawandiika ng'olunaku lugenda ku kyalumu agambe wempandiika waawano sente zange zonna nzaagala okakasa ogenda zimusasula era oba wazimusasula ogenda zijja. Sisuubira anewe sina kyakola enkya ku makya kabuke ngendeyo njogereko naye tulaba oba naasobola okuyamba okati tulina kyakola si bwe kiri kale yomalewo. Obadde tugenda kunsanga era mbadde wa mukisa oba we nkukubidde essimu mbadde nga almost nvaawo naye kigenda gitya emirimu tukola era tugezaako nga bulijjo oba si kyangu olaba ensi eno si kyangu kufuna mirimu ate n'okusanga omukwano gwe gwasoma naye ng'alina kyakola ebiseera ebimu kizaamu amaanyi eno ensi si nyangu Robert ofuna emirimu si kyangu kituufu eno ensi si nnyangu naye nga womanyi buli kimu kyonna kiba kyakuyiiya kitegeera era olaba be twasoma nabo abamu tebalabika omu kulabako bw'ati n'afubutuka 10 nadduka ng'embeera mbi jjukira mukwano gwaffe ono Johnson mujju mba ntambula bwe nti mu kibuga omuyaaya yanziruka ngenda okulengera ng'asala ekkoona linda ku katinga lwaki adduka simanyi kyokka baba yali amanyi ngenda musaba ssente oba ki kyokka nze nali njagala just mubuuzaako. Robert abantu bali bubi Robert ogamba nti buli omu alina omulimu nze nkugambye abaana abasinga be twasoma nabo abamu bali ku street abamu bali si byangu ensi tuvuga mu ngeri za njawulo naye we nkukubidde essimu okuyita mbadde nina kyenjagala okugamba nina eyo omuvubuka alina muganda walina obulwadde buli awo naye ate ono omuvubuka yamulabirira naye embeera gye balimu manyi enju feini balina enju tebapangisa naye ekyokulya seera ebimu kibula so nakukubidde nga nkubuuza oba olinayo okokwawo ku bbajiro osobola omunyiga ng'agira yeeyiya mpolampola eno we tulaba ekirala omanyi ensi si nnyangu ate okusinziira nsobola nga wooli mukwano gwange bimanyi sisobola kusuulayo kansubire nti muntu mulungi si muvubuka mubi ebbanga lyembadde naye sofa sinamulabamuko buzibuzibu kale nja kubanjira ndabe yijo wano ali ku kikati abantu abama simanyi na wagye baabudda
kati Joani simanya Sara abo bonna simanyi omanyi ng'okyali ku ssomero buli kimu kiba kyakukuwa buwi naye kati ng'ovudde mu ssomero ng'oli eno mu nsi nze kuba kyenjukira nzijukira mu Sara ebiseera ebyo ne Joani embeera zibaali babe nga bawala tebagambibwako naye kyetaaga kati twakula kyetaaga n'omusangako oba n'olaba obulamu bwalimu ng'embeera gyalimu Sara nga yali atuyisaamu amaaso engeri gye yali yeeyisaamu n'essaawa zino sikiwa nti embeera ze zimu naye Robert onsangidde mbadde ngenda mu kibuga nkimanyi tugende ffenna kale Masembe mpewo yakwiseemu. Masembe webikkeko nno wano wabula Masembe kasooke nziruke wa Dr. Lumbuye.